الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متين دا مجبوك الله جل وعلا زلاكوك سيد ومبكى صلى الله عليه وسلم ويومبكى صلى الله عليه وسلم هي جان الدين يفي وبسلام بقى نبقى بيبي تيبا توشي أغين دام ماسو نومسو مغفي وكواتغن كسيبا إلا نغام درس يفي يتا توالبكو مسألة وتوالبكو نسونج يليك واتغن نكولب ومويزي imma kulaba mwezi ogwa Ramadan oba kulaba omwezi ogwa Shawwal ogusinga tubeeranga tugulabi tumanya tumalirize okusiba ne tubeeranga ekitukakatako kubeeranga tuyayidi inshaallah taala era tushagenda maaso nga tukyalaba masala kwatagana n'okulaba omwezi nga masala inshaallah taala olwaliyo ge tugenda okubeeranga tulaba amasala biidhnillahi azza wajalla olwaliyo ge tugenda okubeeranga tulaba ge masala gagamba nti idha saama annaasu bishahadati waahidin فصاموا 30 يوما ولم يروا الحلال شوال ماذا يفعلون امساله جتوين دوكلبا ان شاء الله تعالى وراريرو تسينغا بانتو بيدانغا بسيبو مويزو غوا رمضان غام كسيبو مويزو غوا رمضان ومونتو يالبو مويزو غوا رمضان ياليو مونتو ام كغامانغو مونتو ياليتا ماوليدي ناتيغيزا بانتو نتي ومويزو غوا رمضان غوبو ني سينغا ياليو مونتو ام ناليتا ماوليدا بانتو بيدانغا بسيبا ككاتي مكسيبا بانتو ني بيدانغا بسيبا انكو مكمي اساتو ennaku makumi asatu mukugezaako okubeeranga balaba omwezi omwezi ogwo ne gubeeranga gubabuze ne babeeranga tebagulabye kiki kye bakola fi hadhihi almas'ala fi khilafun bayna alulama wa fihi thalatha aqwal mas'ala gano bako nsonga eno erimu ebigambo bisatu ebyaba ulama abamanyi baffe bayinamu endowooza satu mas'ala gano ngeri ekigambo ekisooka bategeeza ne batugamba nti la yufthirun sawa كان الجو صحوا او غيما ويلزمهم الصوم او يلزمهم صوم اليوم الذي اتي اي انهم يصومون رمضان 31 يوما ekigambo ekisooka abamanyi balaba mu masala gano nti singa abantu babeeranga baasiiba ng'omuntu eyajulira ku nsonga eyo n'ajulira nti omwezi gubonesa omwezi ogwa Ramadan ng'omuntu yali omu abantu ne babeeranga basiiba ennaku 30 ne bagezaako okubeera nga balaba omwezi ne gubabula ekigambo ekisooka masala gano batutegeeza ne batugamba nti la yufthirun la yufthirun wababeeranga bamaze okubeera nga basiiba ennaku 30 ne bagezaako okulaba omwaka omwezi ogwa Shawwal ne gubeera nga gubabula wano babeera tebasiibuka ekibakatako kubeeranga bagenda maaso ne babeeranga basiiba era nga kugamba ekigambo kino kitegeeza nti annahum yasuumuna ramadan 31 kibategeeza bali ku ndowooza eno abamanya bali ku ndowooza eno nti abantu babeeranga basiiba ennaku asatu mulumu era ng'ekyo kigambo huwa almashhur min madhhab alhanabila kikisinga okubeeranga kimanyikiddwa kubali ku madhhab aga imam ahmad wakadhalika huwa alwajh وبها هو وجه المشهور للشافعيه الى وجه الى مشهور سينغو غامبيشينغا يوجه سينغو كوبيرانغي مانيكيوا مو مذهب اجا امام الشافعي ودليلهم ابويز وبابيرانغا بيسن بسو كوبيرانغا باغندرا كوندوزي وبابيرانغا باتيكسن باتوغامانتي انه لا يثبت خروج الشهر الا بشهادتين او الا بشهاده اثنين والصوم هنا مبني على الشهاده او الصوم هنا مبني على شهاده رجل فهو مبني على سبب لا يثبت به خروج الشهر فلم يجز او فلم يجز اي استند الفطر الى شهاده واحد الى شهاده واحد وبجز بابا بيرانغا بيسمسا كوبانغا باغندا كشيغامبو كينو بوبالا بانغا اوميزي ابانتوا اومويندو ogusembayo okubeeranga gwe muwendo omutono nga singa kubeeranga gulabye omwezi tubeeranga tusiba balabanga omwendo ogwo gwina okubeeranga bayina okubeeranga abantu babiri nga twalaba amasala gano nti bameka abatumaliranga singa babeeranga balabye omwezi tubeeranga tusiba era singa babeeranga maadha nga balabye omwezi ogwesha watu tubeeranga tukimanya nti kakati tumalirize okubeeranga tusiba era ekitukakatako okubeeranga tulyaidi ekitukakatako okubeeranga tulyaidi kali baba agenda ku kigambo kino balabanga abantu omwendo ogusembayo omutono nga singa gubeeranga gulabye omwezi ogwa Shawwal tumanya nti enkya tugenda kubeeranga tuli ayidi balina okubeeranga abantu babiri kati wano bategeeza nti wano osoma mabniyun ala shahadati rajulin nti wano okusiiba kubeeranga twasiba Ramadan eno jukira nti eba yazimbibwa kubeeranga yatuleetera amawulire yali omuntu omu ng'ate bo bagendera ku kigambo nti omuwendo ogulina okubeeranga gulaba omwezi ntubeera ntukkiriza amawulire gaabwe nga gwe muwendo ogusembayo okubanga mutono ntukkiriza amawulire gaabwe ntufulumya omwezi ogwa Ramadan balina kuba bantu babiri kale wano wabeeranga tewaliwo bantu babiri ng'ate
okusiiba twasiibira ku mawulire ga muntu omu kiba kitegeeza nti wano tubeera tulina okubeera nga tusiiba ennaku asatu mu lumu tubeere nga tujjawo okubuusabuusa kuli okw'okubeera nga omuntu ono omu yatulisa amawulire ag'okubeera nga tusiiba omwezi ogwa Ramadan ayinza okubeera nga yasobya kale tusiiba ennaku asatu mu lumu bwe kibeera ng'oli yasobya tubeere nga tugattawo ennaku ezo ez'omwezi tubeere nga tuzifuula nti ennaku z'omwezi ze tusiibye z'ennaku asatu mu lumu Naam, bwebo bujulizi bwe babiranga besembesa bali ku kigambo ekyo. Ekigambo ekyokubiri, masala gano, endowooza ey'okubiri yaba ulama, masala gano mu nsonga eno, bategeeza ne batugamba nti idha kana aljawu sahwan fala yuftirun wa yuwasiluna soum yawma ghad wa in kana hunaka illa min ghaymin aw ghubar fayuftiruna wa la yasumuna alyawma attali. Bategeeza bali ku ndowooza ey'okubiri masala gano singa ayabeera nga yatuletera amawulire ne tubeera nga tusiiba omwezi ogwa Ramadan nga yali muntu omu then ne tubeera nga tusiiba ennaku makumi asatu ne tunoonya omwezi gezaako okulaba omwezi ne gutubula bwe gubeera nga gutubuze nga tumaze okubeera nga tusiiba ennaku z'omwezi makumi asatu abantu bakola batya ekigambo ekisooka tukirabye nti omuntu oyo la yuftirun tebasiibulukuka wabula babeera nga basiiba ennaku makumi asatu mu lumu babeera nga basiiba ennaku makumi asatu mu lumu era ng'obujulizi bwabwe tubulabye kubanga olwo ne ahadith gye beesembesa nga twagira ahadith gye beesembesa nti omuntu alina okubeera ng'alaba omwezi ogwa Shawwal ne tubeera nga tumanya nti tufulumye mu mwezi ogw'okusiiba balina okubeera nga bajulizi babiri naye ng'amasala ago nga twagalaba mu darusi yaffe yayita nti omuntu omu ne wabeera nga tuleetedde amawulire n'abeera nga tutegeeza nti omwezi ogwa Shawwal gubonese tubeera nga tuli Eid ng'era kyo kigambo kya Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala naam nga kitwalaba nti kyekigambo ekitufu kakati wano bo batutegeeza abali ku ndowooza kigambo ekyokubiri masala gano singa tubeera nga tusiiba ennaku makumi asatu ne tugezaako okubeera nga tulaba omwezi ogwa Shawwal tumanye nti oba enkya Eid omwezi ogwo ne gubeera nga gutubula kiki tubeera abantu babeera balina kukola ki ngate yabaleetera amawulire ogw'okusiiba omwezi ogwa Ramadan ku ntandika y'omwezi ogwa Ramadan yali omu abali ku kigambo ekyokubiri batutegeeza nti idha kana aljawu sahwan weebeera nga embeera y'obudde ng'eri clear nga nongoofu nga tembwengula temuliimu nfuufu ng'era temuliimu muzira ng'era temuliimu lufu ng'era temuliimu birabire nyinza ddaana okubeera nga tulaba omwezi bategeeze ne bagamba nti la yuftirun abantu abo tebasiibulukuka newankubadde nga basiibye ennaku z'omwezi makumi asatu ne bategeeza ne batugamba nti wayuwasiluna sawma yawma ghad babeera nga bagenda mu maaso ne basiiba lunaku olulala kwegabule babeera nga kye basiibye ennaku makumi asatu mu lumu ne bategeeza nti ate mu mbeera endala ddi we babeera nga tebalina kubeera nga balina okubeera nga maatha nga basiibulukuka ne bategeeza nti wa in kana hunaka illatun min ghaymin aw ghubar fayuftirun wa la yasumuna alyawma attali ne bategeeza ne batugamba nti ate singa wabeera nga mbwengula nga mulimu tugambe oba muzira oba mulimu olufu oba mulimu ebire oba mulimu enfuufu nga tetusobola kubeera nga tulaba bulungi oba omwezi gubonese mwezi ogwa Shawwal ogusinga tubeera nga tugulabye nga tukakatako okubeera nga tulya Eid batutegeeza nti wano yuftirun babeera nga bakola ki babeera nga basiibuluka wala yasumuna alyawma attali era tebasiiba lunaku lujja eyo endowooza yaabwe nti singa obwengula bubeera nga buli clear wano bagenda mu maaso ne basiiba kubanga omwezi teguyinza kubeera nga gubeera tegubonese weewaabo ng'obwengula buli clear ama wekibeera nga mu bwengula mulimu kwegamba ebiziizi omuntu okubeera ng'alaba omwezi wano babeera nga basiibuluka kubanga wano omwezi guyinza okubeera nga gusiikirizibwa imma enfuufu oba imma olufu olwo oba ebire ne babeera nga tebagulabye ngeri obujulizi bwe basembesa bwe beesembesa babeera nga bagamba nti annahu fi haali sahu laisa hunaka mani'un min ruhyati alhilal babeera nga obujulizi bwe beesembesa ne bagamba nti wano kubanga abantu babeera nga basiiba ennaku makumi asatu ne babeera nga bagezaako okubeera nga balaba omwezi obwengula ne bubeera nga buli clear nga tebuliimu kiyinza kubeera nga kiziiza omuntu okubeera ng'alaba omwezi wano tewabeerawo kiziiza kubeera nga kiraba omwezi kiba kitegeeza nti omwezi guba tegwabonese gubeera tegwabonese ne bategeeza ne bagamba nti falamma lam yarau alhilal ma asafaa aljaw hasala shakh bikhabari alwahid alladhi itamadu alayhi fi dukhuli shahr ne bategeeza ne batugamba nti olw'okubeera nga obwengula buyinza okubeera nga obwengula buli clear ne bubeera nga tebuliimu kiziiza muntu okubeera ng'alaba omwezi kati wano kiba kitegeeza nti waliwo okubuusabuusa
mawulire gooni yatuleetera amawulire ku ntandika y'omwezi ogwa Ramadan, kuba ntegeeza nti gano amasala gabeerawo singa tubeera nga tusiibye ennaku 30 nga yatuleetera amawulire nti omwezi ogwa Ramadan tugenda kubeera nga tuguyingira nga ali muntu omu. Kati wano bategeeza nti wano wabeera wazzeewo okubuusabuusa ku mawulire g'omuntu ono yatuleetera amawulire g'omuntu omu tuyingidde mu mwezi ogwa Ramadan. Kani babi langa baga mantifa yakunu l-ihtiyat li Ramadhan bisawu miliyaw matali. Na wesi tuwe tube langa tufunyo kubusa apu soro kube langa tumazo kube langa tusive naku makumi ya satu. Tugeza kwa kube langa tulabu mwezi wa mwezi wa gube langa kutubula chiba chitageza nti. One ya tuwe tila maulide kuntandika yu mwezi wa Ramadhan na nyiso kube langa ya sobia. Kaya chitu ino kube langa tukola tuwe langa tusive naku wa asatu murumu. Wechive langa uli ya sobia zebe langa tusive naku makumi ya satu aga Ramadhan. نبدأ بقمنت أما إذا كان هناك غيم أو غيره فيحتمل أن الحلال أو أن حلال شوال طلع ومنع الغيم رؤية حلال رؤية الناس للحلال. كان نبدأ بتجز أنت نهي وبران جنب يقول والوي كزيزة والورفو والوين فوفو نتي وينزوك بيراو احتمال تينزوك بيران جاكو جنب وينزوك بيراو قندي احتمال تومز يقول ينزوك بيران جاكو أبونيسه naye olw'okubeera nga waliwo ekiziiza okubeera nga tulaba omwezi nekibeera nga kiguziiza ne tubeera nga tukola eki tetusobodde kubeera nga tulaba mwezi. Kale abantu ne babeera nga tebasobodde kubeera nga balaba mwezi. Kale wano ne babeera nga bategeeza ensonga lwaki babeera nga bwe mu bujulizi bwe babeera nga beesembesa ku nsonga eno. Nti obudde bwe bubeera nga buli clear nti wabeera nsonga eyinza tugaana kubeera nga tulaba omwezi kiba kitegeeza nti oli atuleetera amawulire ku ntandika y'omwezi ayinza okuba nga yasobya. Kene chitegeza nti katusibe naku na wankubade ntubeira tuzibala asatu murumu na ichi wachitegeza nti zibazi juliliza kubango ni atulete ya maude kuntandika yomweza nizo kubeira anga ya sobia kari tubeira anga tusibe unaku oruja nizibela asatu murumu wanuchibeira chifula ntusibe asatu murumu wabeira anga uli ya sobia ya tulete ya maude kuntandika yomweza ugwara wa mambano ama wabeira wechiziza obange mfufu obanga madha gubar obago ndi urufu oba ibide wano tubeera nga tusibuluka kubanga kiyinza okubeera nga omwezi gubonese netutasobola kubeera nga tugulaba olw'ebyo ebisiikiriza embeera eyo. Kyekigambo ekyokubiri ku masala gano oba yendoba y'abaulama ku masala gano ng'era ago madhab Abi Hanifa ge madhab ga Imam Abu Hanifa wa Abi Yusuf era Abu Yusuf omuyizi wa Abu Hanifa omukubayizi ba Imam Abu Hanifa yendaba ye wajh lil Hanabila era nga wajh yabali ku madhab ga Imam Ahmad ngirabu wabujirizu wabirabiranga besa mbesa nita ilil gibabiranga bawa ichigambe chokisa tu masala gano babiranga batekiza ni batu gama anti yalzamu nasa alfitr wala yasumuna liyawma tali sawa kana ljowu sahwan am ghaiman batekiza anti singaba antu wabiranga basibye ichigambe chokisa tu mumusongeno tisingaba antu wabiranga basibye naku makumi ya satu ni babiranga basibye naku makumi ya satu mwana mandhani ni babiranga omuntu yabaletera amawulire okubiranga basibye omwezi ogwa Ramadhan yali muntu omu nga twakiraba nti kikkirizibwa era tusobola okusibira ku mawulire g'omuntu omu. We babiranga tebalabye omwezi ogwa Shawwal ni babiranga basibye naku makumi asatu wano batutegeeza nti abantu abo babiranga basibuka ne babiranga bali ayidi kyekigambo ekyokusatu nti singa babiranga bamaze okusiiba ennaku makumi asatu nabiranga eyabaleetera amawulire ag'okusiiba omwezi ogwa Ramadhan yali muntu omu ne babiranga basibye ennaku makumi asatu ni babiranga bagezaako okulaba omwezi ne gubabula omwezi ogwa Shawwal wano babiranga basibulukuka ngeri ekyekigambo babiranga bagamba nti newankubadde nga obudde bwe kugamba weather oba obwengula bulimu ebiyinza okubeera nga biziza omuntu okubeera nga alaba omwezi oba wankubadde nga obwengula tebuli bintu bisobola kubeera nga biziza muntu okubeera nga alaba omwezi kubanga wantu beera tumaliriza ennaku makumi asatu ngeri ayo tukimanyi nti kalenda eya hijiriya ey'obusiraamu gye tutambulirako imma ebeera n'ennaku z'omwezi imma 29 oba 3 kati wano babeera bamalirize ennaku 30 kakiba kitegeeza nti kibakakatako kubeera nga bali ayidi era ng'ekyo kigambo wa madhab inda shafiiya ge madhab ga imamu gabali ku madhab ga imamu shafii wa qawli muhammad ibn hasan alhanafi era nga kigambo ky'omuyizi kyamuyizi wa imamu abu hanifa gubaita muhammad ibn hasan alhanafi wa wajh lil hanabila la wajh yabali ku madhab ga imam ahmad ngero bujirizi bwe babiranga besembesa babiranga bagamba nti anna shahra la yumkin an yazida ala 30 obujirizi bwe babiranga besembesa babiranga bategeeza nti tekisoboka kubeeranga omwezi gweyongerayo ne gufuka nti ne gubeeranga gusukka ennaku z'omwezi 30 nga we bategeeza nti omwezi gutambulizaako kalenda yaffe ffe gye tutambulirako abasiraamu kalenda ya hijiriya ebeera nnaku za mwezi 30
obe nakuzomweza abiri muenda kale bategeza abali kuchigamba kino kujuzi bebesemesa tenakuzomwezi eza kalenda jitambulya kutizinza kubira ngazisho kanna ku 13 kale nawe kito babiranga basibe nako 13 wanu babiranga bakolachi ngabasibulukuka wakati akmalu iddatu ramadan 30 yawman wanu babira bamazo kubiranga bajuza enako ezo mwezi obe nako okusiba babira bajuza omwezi ogwa ramadan nako 13 kale kiba kibakata okubiranga basiba kubanga mu hadithi ya abi huraira ويبيرانغا تيجيزا ومبكا صلى الله عليه وسلم تيجيزا حديث يريم صحيحين ومبكا صلى الله عليه وسلم يبيرانغا تيجيزا تقام تصوموا لرؤيته مبيرانغا مصيبا سنغم بيرانغا مرا بيوميزي وأفطروا لرؤيته أتم بيرانغا مصيبا كم بيرانغا مجاهد سنغم بيرانغا مرا بيوميزي وشوال أي مبيرانغا مصيبا صوموا لرؤيته مبيرانغا مصيبا سنغم بيرانغا مرا بيوميزي ورمضان وأفطروا لرؤيته إرم بيرانغا مفا مكسيبا مبيرانغا مليايدي singa mberanga mulabye omwezi ogwa Shawwal mbaka sallam naagama nti fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata shahban 30 singa omwezi guberanga gubabuze omwezi ogwa ramadan mubiringa mujuze na kuzo omwezi 13 mwezi ogwa shaban gati musibye olunaku olujjanga mmaze okujuze na kuzo omwezi 13 mubiringa mukimala nti muyingide mu ramadan kati almafhum min hadha alhadith ekitegerewa mu hadithi eyo tina wekityo omwezi ogwa ramadan tuberanga tusibye naku kutubiranga tusibe enaku zo mwezi abiri mu mweda singa tugeza ko kubiranga tulaba omwezi ne gubiranga gutubula ekitukagata ko kubiranga tujjusa enaku zo mwezi 13 aga Ramadan olunaku olujja tetweta agakulaba mwezi kuba mwezi guba guweddeko tubera tuyabuli edi na mkale kyeche kigambe kisinga okubera ekitufu nti singa omuntu omu yabiranga tulitira mauli ago kusiba omwezi ogwa Ramadan ne tubiranga tusibe omwezi ogwa Ramadan enaku 13 ne tugeza ko kulaba omwezi ne gutubula ekitukagata ko ranga tuyayidi ngira tulabye mpye kigambe ekyo huwa madhhab huwa almadhhab inda shafi'iyya gi madhhab ga imam shafi'i iranga qawl muhammad ibn hasan alhanafi ngira kye kigambe sha muhammad ibn hasan alhanafi umizi wa imam abu hanifa wajh lilhanabila ngira wajh ya bahanabila iranga kigambe ekyo rajjahahu الشيخ العثيمين في الشرح الممتع الشيخ العثيمين عليه رحمة الله شيشي غامبو جيابي رانغا تلغان شيشي غامبو جتوفو كلم مسألة هو سيغاتو بي رانغا تسيبي ناكو زوميزي مكم ياساتو مرمضان نجياتولي تدا مولي ده وكو بي رانغا تسيبو موزو غو رمضان يالي مونتومو netubiranga tusibe naku ezo 13 netugeza ko kulaba omwezi negubiranga gutubula ekitukakatako wetubiranga tumazeeke naku 13 wante kitukakatako kubiranga tulaba na mwezi wabula tuina kubiranga tuliyaidi kubanga muhadithi jemba tegeza nti ombaka sallallahu alaihi wasallam yategeza natu kama nti sumu li ruyatihi mubiranga musiba singa mubiranga mazo kubiranga mulaba omuchi omwezi wa afthiru li ru'yatihi ilam biringa muri yidi mmanyindi mmalirizo kusiba singa mulaba omwezi ogwa Shawwal fa in ghumma alaykum omwezi ogubiranga gubabuze omwezi ogwa Ramadan fa akmilu iddata Shaaban 30 mubiringa mujuza inaku zo omwezi eza Shaaban inaku 13 then mubiringa musiba onako rujanga mazo kujuza inaku 13 kiba kitegeza ntene mu Ramadan utubiranga kunako rwabiri mu mwenda utugeza ko kulaba omwezi ne gutuola ekitokakatako kubiranga onako rujja tubiranga tuliyidi tubiranga tusibye enaku 13 tubiranga tutongera yo kubiranga tusiba enaku zo mwezi 13 kale kye kigambo ekitofu we waunga masale yo ago oba musonge ye elimu ebigambo bya bamanyi bisatu na yinge ekyo kye kitofu eranga kye kiri ko bujulizi nge tulabi hadithi ya abu huraira oba ya abi huraira nge hadithi yiri musahihai sumu li ru'yati wa afkiru li ru'yati fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'ban 30 wallahu ta'ala a'lam بارك الله فيكم وجزاكم الله خير أما سألة ما لا بإذن الله عز وجل قلت جين دوكو بيلانا تلابا جي مسألة قلمات إذا أخبر المسلم من هو موثوق به عنده برؤيته لحلال رمضان فماذا يفعل هذا الإنسان سنغو موت عبيرانا سنغو مسلام عبيراني مكوانو غو مسلام نينغا مكوانو غو يو مويسي غو غسيمو ليمبا غمونا الدين تمتماني معدالة منتمكورو مياكا kugamba kyentegeza nti muntu mukuru myaka kiba kitegeza nti asukse emyaka 15 oba sharia atuse komo sharia yemukakatako kubiranga kati emuvunana okubiranga samu nkola ebyo Allah azza wa jalla byalagira abantu singa babiranga bakuze nga twabula ba obubonero obwo obulaga nti omuntu abiranga akuze yatwabira atubula mdosi yafe yaita kubiranga omuntu awezeza emyaka
15 okubeera nga amera enviiri mu bitundu bye ebyekyama, oba okubeera nga yeeroterera, ne kubeera nga wabeerawo akabonero akookuna mu mbeera ey'abakyala nti okubeera nga agenda mu nsonga. Obubonero obwo singa bubeera nga bulabika omuntu abeera nga akuze, kale omuntu singa abeera nga ayina mukwano gwe nga musiraamu nga mukulu nga ategeera bulungi si mulalu nga w'amazima, singa abeera nga amutegeeza nti yalabye omwezi ogwa Ramadan, ki ekimukakatako omuntu oyo okubeera nga akola? Amasala gano abamu batutegeeza ne batugamba nti yalzam alaihi sawm idha akhbarahu man yathiqu bihi wa ya'taqid annahu sadiq, nti kiba kikakatako omuntu okubeera nga asiiba singa abeera nga aweebwa amawulire eri omuntu okuva eri omuntu gwe yeesiga nti wa mazima si mulimba, singa abeera nga amutegeeza nti yalabye omwezi ogwa Ramadan, kiba kimukakatako okubeera nga asiiba, okubeera nga asiiba. Kubanga baulama batutegeeza ne batugamba nti li annahu khabar, kubanga agugabira mawulire, wa khabaru thiqa maqbul kama law ra'ahu binafsihi, nti ata amawulire singa amawulire gabeera nga gava muntu nga mwesigwa ng'alina takwa nga si mulimba, amawulire ago tubeera nga tugakkiriza. Kale omuntu oyo abeera nga asiiba, era ng'ekyo kigambo huwa alladhi nassa alaihi jama'atun min ashafiiya, kye kigambo babeera nga abasinga obungi oba ekibinja ku kiri ekibinja ky'abamanyi abali ku madhhabu ga Imamu Shafi'i, babeera nga bakutegeeza nti omuntu oyo abeera nga asiiba. Walam yadhkuru fihi khilafan indahum, era tewali njawukana madhhabu ga Imamu Shafi'i nti omuntu oyo aba kati waako okusiiba. Babeera nga bakyegattako abali ku madhhabu ago nti omuntu oyo ayina okubeera nga asiiba. Wa hakadha nassa alaihi jama'atun min alhanabila wakhtasaru alaihi walam yadhkuru fihi khilafan fi almadhhab wakhtarahu ibn hazm, era ekigambo ekyo nti omuntu oyo aba kati waako okubeera nga asiiba ekibinja kubali ekibinja ky'abamanyi abali ku madhhabu ga Imam Ahmad, era babeera nga bakyogerako nti omuntu oyo ayina okubeera nga asiiba, ayina okubeera nga asiiba, ng'era kye kigambo al Imam Ibn Hazm kye yabeera nga alonda nti omuntu oyo aba akakatibwako okubeera nga asiiba, era aba akakatibwako okubeera nga asiiba singa abeera nga amawulire gamujjidde nga gavudde eri omuntu omwesigwa ng'era mmanyi nga si mulimba, ng'era mmanyi nti ensonga ezo azirinamu obumanyirivu, abeera ayina okusiiba, era kiba kimukakatako okubeera nga asiiba. Amawulire ago naye gabeera nga tegatuuse wa mukulembeze wa busiraamu, omukulembeze w'obusiraamu ne gabeera nga tegatuuse eyo, oba ng'omuntu oyo ng'amawulire ge tebagakkiriza, omukulembeze w'omusiraamu tagakkiriza okubeera nga tamumanyi, oba okubeera nga kugamba abuusabuusa mu nsonga ye, kale omuntu oyo abeera nga asiiba, abeera nga asiiba kubanga ye abeera nga yeesiga omuntu oyo abeera amuleetedde amawulire. Insha Allah amawulire oba amasala amala ge tugenda okubeera nga tulaba ku nsonga eno ge masala gagamba nti idha ra'u alhilala naharan au idha ra'u annas alhilal naharan fahal huwa lilayla almadiya ama almuqbila. Amasala ge tugenda okubeera nga tulaba amalala ti singa abantu babeera nga balaba omwezi, omwezi singa babeera nga balaba omwezi ogwa Ramadan, oba singa babeera nga balaba omwezi ogwa Ramadan ng'omwezi ogwo singa babeera nga bagulabye kiba kibakatako okubeera nga basiiba, oba singa babeera nga balaba omwezi ogwa Shawwal ogwo omwezi singa babeera nga bagulabye nga kiba kibakatako okubeera nga bamaliriza okusiiba ne babeera nga balya Idi, singa omwezi ogwo babeera nga bagulabye emisana mu budde obw'emisana bakola batya? Omwezi ogwo gubeera gwa kiro ekyayise oba gubeera gwa kiro ekigenda okubeera nga kijja? Amasala gano oba ensonga eno abamanyi babeera nga bagivunula ne bagamba nti almasala hathihi fima law ra'a annas alhilal fi nahari 30 min sha'ban fahal yasumuna hatha annahar, bategeeza nti ensonga eno oba amasala gano getugenda okubeera nga tulaba abamanyi kubeera nga bakola ki nga batunnyonnyola amasala gano getugenda okubeera nga tulaba insha allahu taala, ti singa abantu babeera nga balaba omwezi ogwa Ramadan, omwezi ogwo ne babeera nga bagulabye mu budde obw'emisana mu lunaku olw'30 mu mwezi ogwa Shaaban, kubanga bwe mbategeezezza nti diwe tulina okubeera nga tusiiba singa tutuuka mu lunaku olw'29 olunaku olw'29 mu Shaaban ne tubeera nga tulumalako, ekiro singa kibeera nga kijja ekiro ekikeesa oba ekyo ekiro eky'olunaku olw'30 mu Shaaban, tuyina okubeera nga tutunula mu bwengula tubeere nga tulaba omwezi oba gwabonesa oba tegunnaboneka. Singa tutunula mu bwengula omwezi ogwo ne tubeera nga gutubula ne gubeera nga titugulabye tamamu mu lunaku mu kiro ekyo ekikeesa olunaku olw'30
lwa 13 mwezi ogwa Shaaban. Singo mwezi ogwo gubiranga gutubula ekiro ne tubiranga tubukesa kuna ku lwa 13 mu mwezi ogwa Shaaban ngati tusibira ntubira ntukimanya nti okusiba kugenda kubira nga tumaze kubira nga tujuze na ku 13 ogwa Shaaban. Singa tubira mbudde obwemisana obuluna ku lwa 13 omwezi ntubiranga tugulaba. Omwezi ogwo ntubiranga tugulaba. Omwezi ogwo gubera gwakire kyayise ntubiranga runo nakule tulimu tulimu Ramadan obo omwezi ogwo gubera gwakiro ekigenda okubiranga kijja etubiranga runo nakule 13 enkyalo tugenda okubiranga tusiba kasubira masalago gategerekise kuba abamanyi battegeza nibatugamba nti almasala hadhihi fi ma law ra'a annas alhilal fi nahari 30 min sha'ban fahal yasumuna hadha annahar bina'an ala anna alhilala lillayla almadhiya fayakunu hadha alyawm min ramadan am annahum la yasumuna ala atibari anna hadha alhilala lillaylati almustaqbila wa hadha alyawm huwa 30 min sha'ban wa kadhalika idha ra'u alhilala fi nahari 30 min ramadan fahal yuwasiluna as-sawm ala anna hadha alyawm min ramadan am yuftiruna ala annahu awwal shawwal wakadhalika mas'ala ngawenga kulembedde agonka nsubire gategerekise era mas'ala gano gatwaliramu singa tubiranga tusibye ne tubiranga tusibye naku z'omwezi oba ne tubiranga tusibye naku mwezi ogwa Ramadan enaku 29 otumala okubiranga tusibye naku 29 mu Ramadan mukire ekikeesa olunaku olwa 13 mu Ramadan singa tubiranga tugezaako kubiranga tulaba omwezi ogwa Shawwal ogwo singa tubeeranga tugulabye nga tumanya nti enkya tugenda kubeeranga tuyayidi singa tugezaako okulaba omwezi ogwo ne gubeeranga gutubula tamam kati singa tubukeesa kuba omwezi ogwo gubeeranga gutubuza ekitukakata kubeeranga tujjuza ennaku za Ramadan ennaku 13 nga tusiba omwezi ogwa Ramadan kati singa tubeeranga tujjuza tugezaako okulaba omwezi ogwo gwa Shawwal gutubuze ne tubeeranga tujjuza niya etubiranga tumaliza nti olunaku olwenkya tukyali mu Ramadan olunaku olwa 13 era lwe lusembayo mu lunaku olwa Ramadan kati singa tubiranga tusibye mbudde obw'emisana ne tubiranga singa tutunula mbwengula ne tulaba omwezi mbudde obw'emisana omwezi ogwo gwe tubeera tulabye mbudde obw'emisana gubeera gwakire ekyayise ne tubiranga olunaku lwe tulimu olunaku lwa Idi oba gubeera gwakire ekigenda okubeera nga tukijja ne kibeeranga kitegeeza nti olunaku luno tuli tukyali mu Ramadan era olunaku olujja lwe tugenda okubeera nga tulya Idi kansubire ngezezaako okubeera nga ntangaza amasala gano abantu babeere nga bagategeera amasala gano fi khilafun baina alulama abamanyi babeera nga bagaawukanamu ensonga eno era nga insha allahu taala kitugenda okubeera nga tukomekkereza nayo olunaku olwaleero kubanga eri complicated ate nga tukimanyi nti twagala darusi eno tugitwale mpolampola ekigendererwa abantu okubeera nga bategeera ekigendererwa si kubeera nga tudduka tubeere nga tugimalako ng'ate abantu tebategedde naye ng'amasala gano ngayinga bannyonnyodde abamanyi balinamu ebigambo bisatu masala gano balinamu endowooza ssatu abamanyi baffe mumasala gano era nga insha allahu taala tujja kubeera nga tulaba ekituufu ekigambo ekisooka kubanga amasala gano galimu ebigambo bisatu القول الأول إيش قام بيت الشوكة بتجز أنا بتقام أنت إذا رؤي الهلال نهارا فهو لليلة المقبلة سواء رؤي قبل الزوال أم بعده فعلى الناس إذا كان في 30 شعبان فلا يصومون فعلى الناس إذا كان في 30 شعبان فلا يصومون amanyi battegeeza ne batugamba nti singa omwezi ogwo gubeera nga tugenda kubeera nga tutandika n'amasala agakwatagana ku kusiiba nga tetunnaba kubeera nga tuyingira mu mwezi ogwa Ramadan kale abamanyi battegeeza ne batugamba nti idha ru'iya alhilalu naharan nti singa omwezi gubeera nga gulabibwa mu budde obw'emisana mu lunaku olwa 13 mu mwezi ogwa Shaaban nga tetunnaba kubeera nga tusiiba ng'era lwe lunaku olusembayo mu Shaaban tubeere nga olunaku olujja tugenda kubeera nga tuyingira mu mwezi ogwa Ramadan tubeere nga tusiiba nti singa omwezi ogwo gubeera nga gulabibwa mu budde obw'emisana fahiya lillaila almuqbila sawaun ru'iya qabla azzawal am ba'dahu omwezi ogwo singa gulabibwa mu budde obw'emisana gubeera mwezi gwa lunaku olugendo okubeera nga lujja kiba kitegeeza nti omwezi ogwo guba gutegeeza nti tulina okujjuza ennaku z'omwezi 13 mu Shaaban nga tetusiibye then olunaku olujja ne tubeera nga tumanya nti lwe lunaku olusooka mu Ramadan
omwezi ogwo neguberanga netuberanga tugulabye nga omusana tegunaba kuberanga kugamba ngo omusana tegunaba kuberanga gusala okuva ebugwanjuba okudda okuva ebuvanjuba okudda ebugwanjuba obana wankubadde nga tulabye omwezi ogwo nga gumaze okuberanga guva maadha ebuvanjuba negudda ebugwanjuba. Kansubira amasala agategeekise nti omwezi ogwo newankubadde nga tugulabye ng'omusana tegunaba kubeera nga gusala makkati g'eggulu okuva ku sayidi eyebugwa okuva ku ludda olw'ebuvanjuba okudda ku ludda olw'ebugwanjuba ekyokulabiraku si newankubadde ng'omwezi ogwo tugulabye mu ssaawa okuva ku ssaawa ng'emu okutuusiza ddala ku ssaawa nga mukaaga ez'emisana obanga tugulabye ng'omusana gumaze okubeera nga gusala makkati g'eggulu ne gubeera nga gudda ku sayidi ey'ebugwanjuba ne gubeera kugamba kuva ku ssaawa nga mukaaga ez'omutundu okutuusiza ddala enjuba w'enaabeera ng'egwa. Kale omwezi ogwo ogubeera gwa kiba ekigenda okubeera nga kijja era tubeera tujjuza ennaku z'omwezi eza Shaaban 30 nga tetusiibye ne tubeera ng'okusiiba kwa lunaku lwa nkya ky'ekigambo ekyo era tetusiiba. Naam, era amasala gano y'endowooza emu gye baatambulirako abamanyi bano ne bagamba nti wa idha ru'iya alhilal fi akhiri ramadan fi 30 minhu fala yuftirun, ne babeera nga batutegeeza nti nawe ekityo singa omwezi ogwo gubeera nga tugezezzaako okubeera nga tugulaba nga tusiiba ennaku z'omwezi 29 ne tugezaako okulaba omwezi ogwo ne gutubula kati we tubeera nga tujjuza enniya ne tutuuka mu budde obw'emisana ne tuuka mu budde obw'emisana ne tubeera nga tusiibye ennaku z'omwezi 30 tusiibye olunaku olwa 30 ne tubeera nga tulaba omwezi ogwo kadhalika tetusiibulukuka omwezi ogwo gubeera gwa lunaku olujja kiba kitegeeza nti olunaku olujja lwetugenda okusibukira lwetugenda okubeera nga tuli Idi ng'era ekigambo ekyo huwa qawlu jumhuri lulama kyekigambo ekiriko abamanyi abasinga obungi owa madhhabu inda alhanafiya wa madhhabu inda alhanabila kyekigambo ekiriko abamanyi abasinga obungi era nga ge madhhab agabali ku madhhab ga imam abu hanifa ng'era ge madhhab agabali ku madhhab ga imam ahmad alaihi rahmatullah au alaihim rahmatullah era ng'obujulizi bwe babeera nga beesembesa babeeranga bagamba nti annahu qawlu jamaa min assahaba babeeranga bategeeza nti ekyo kyekigambo kyaba sahaba oba kigambo kyekibinja kyaba mu basahaba kugamba ekyo ekigambo kitulabye ekikulembedde ekyo kye mbategeezezza mu masala gano ekyo kigambo kyaba sahaba kigambo kya kibinja mu basahaba radiyallahu ta'ala anhum ngera ojja kwesanga nga athar zajja nga athar yabeeranga ejja kugundi abi wa'il yabeeranga tegeeza natugamba nti ja'ana kitabun oba ja'ana kitab umar radiyallahu ta'ala anhu yani umar ibn al-khattab radiyallahu ta'ala anhu umar radiyallahu ta'ala anhu nabeeranga yabategeeza basahaba banagamba nti anna al-ahilla ba'duha akbar min ba'd fa idha ra'aytum al-hilala naharan fala tuftiru hatta tumsu illa an yashhada rajulani muslimani annahuma ahallahu bil amsi ashiyatan kali atharino abiwa ila tegeza nti waliwo ekitabo oba waliwo ebbaluwa umar radiyallahu ta'ala anhu jabiranga wandikira basahaba nabiranga abategeza nabagamba nti anna al ahillata ba'daha akbar min ba'd nabiranga abategeza basahaba nti emyezi ejimu jibera kugamba emyezi ejimu jibera kugamba ennaku z'omwezi ngeri nabategeeza nti imma okubeera nga ziri 29 oba 3 kakati wano Umar kye yali abategeeza kyekyo nti omyezi egimu giyinza okubeera nga giyina ennaku z'omwezi 30 egimu giyinza okubeera nga mitonoko ku ginnaagyo ne gibeera gijja nnaku mu z'omwezi 29 kale Umar radiyallahu ta'ala anhuma nabeera nga abategeeza n'abagamba nti fa idha ra'aytum alhilala naharan bwe mubeera nga mulabye omwezi mu budde obw'emisana fala tuftiru hatta tumsu illa an yashhada shahidani muslimani annahuma ahlahu bil amsi umar radiyallahu ta'ala anhu nabeera nga ategeeza basahaba bano nti bwe mubeera nga mulabye omwezi mu budde obw'emisana temusiibulukuka wabula omwezi ogwo gubeera gwa budde obunabe gubeera gwa lunaku olugenda okubeera nga lujja mubeere nga mumalako olunaku olwo mubeerenga mubuwungeeza nga temusibulukuse then mubeerenga mukimanya nti omwezi ogwo gwa lunaku olugenda okubeera nga lujja okujjako singa abasajja babiri abasiraamu babeera nga bazze ne babeera nga bajulira nti omwezi ogwo baakulabye ekiro ekyayise wano kibeera kitukakasako okubeera nga tukolaki nga tusibulukuka kale athari eyo yajja ku Umar ngeri ojja gisanga mu kitabo kya Ibn Abi Shayba ne musannafu gwa Abdurazzaq wakadhalika mu kitabo kya Albayhaqi.
gila athar ntufu atharun sahih atharun ntufu kale mbigambo bya Umar radiyallahu ta'ala anu bwebumu kubujulizi abali kushigambo chino bwebabe ranga besi mbisa ti Umar radiyallahu ta'ala anu yategeza ba sahaba babebe tiba nti emeze jimu jisi ngagana uja kwesa angangu mwezo gumu uine na kuzo mwezi makumi asatu mlanga uine na kuzo mwezi abiri mwenda kale Umar radiyallahu ta'ala anu nategeza abantu nti singambe ranga mula wa mwezi mubude wemi sana ti musibu kukanga omwezi ogwo tegubeera gwa lunaku olwayise wabula omwezi ogwo gubeera gwa kiro ekigenda okubeera nga kijja gubeera gwa lunaku olujja okujjako singa abantu babiri babeera nga bajja nga basiraamu ne babeera nga bajulira nti omwezi ogwo baagulabye ekiro ekyayise wano abantu babeera nga basibuka kale bwe bumu ku bujulizi obwo bwe babeera nga besembesa kadhalika waliwo athari endala eyabeera nga ejja ku Salim ng'era Salim ndozaim tabani wa gondi Abdullah ibn Umar Salim ibn Abdullah ibn Umar yabiranga tegezana tugamanti anna unansan ra'u al-hilala aw ra'u hilal al-fitr naharan fa atamma Abdullah ibn Umar siyamahu ila al-layl wa qala la hatta yara min haythu yara bil-layl kali athari yontufu ngereri mu gondi mu sunnafia ibn abi shayba wakadhalika inda albayhaqi nga salim mutabani wa abdullah ibn umar yabira nga tegeza na tugamba nti anna unansan ra'u alhilal nti waliwo abantu abamu ababeera nga balaba omwezi ogwo omwezi ogwa shawwal ogukakata nga singa abantu babeera nga bagulabye ngenkya balina kubeera nga balya idi omwezi ogwo bagulaba mu budde obw'emisana nga mbudde obwo bw'emisana lwali olunaku olwa makumi asatu kati we baagulaba amawulire ago ne gabeera nga gaatuuka ku Abdullah ibn Umar atamma Abdullah ibn Umar siyamahu Abdullah ibn Umar yabeera nga yajjuza okusiiba kwe mu lunaku olwo olwa makumi asatu n'abeera nga kwegamba mu bigambo bye kyali ategeeza nti omwezi ogwo gubeera gwa lunaku olwo lugenda okubeera nga lujja gubeera gwa lunaku olwo lugenda okubeera nga lujja kale mu bujulizi bwe babeera nga besembesa zonna zaali athar ze babeera nga besembesa athar wakadhalika ngera waliyo athar yabeera nga ejja ku Sa'id ibn Musayyib nga yabeera ntegeza nti ra'ahu nnas fi zamani Uthman hina zaghat ash-shams fa aftara ba'dhum fa qala Uthman amma ana amittum siyami ila al-layl era nga athari enetegeeza amakulu geegamu nti abantu babeera nga balaba omwezi mu budde obw'emisana ku mulembe gwa Uthman radiyallahu ta'ala anhu kale bwe babeera nga balaba omwezi ogwo baagulaba nga omusana gumaze okubeera nga guva mu ludda olw'ebuvanjuba ne gubeera nga gudda ku ludda olw'obugwanjuba tugamba omusana gwali gumaze okubeera nga guva kuludda olw'ebuvanjuba ne gubeera nga gwadda kuludda olw'ebugwanjuba kale amawulire ago gabeera nga gaatuuka ku Abdullah ibn Umar abantu abamu baasibuka wabula Abdullah ibn Umar ye yasigala mu maaso ng'akyagenze yagenda mu maaso ng'asiibye paka oba Uthman radiyallahu ta'ala anhu yagenda mu maaso ng'asiibye okutuusiza ddala ekiro ekyatuuka n'abeera nga yasibuluka abantu ne babeera nga balya idi olunaku olwajja kale era nga athari ntuufu rawahu ibn abi shayba nga athar ntuufu kale obujulizi bwe baisembesa bali ku kigambo kino nti omwezi ogwo gubeera gwa kiro ekigenda okubeera nga kijja obujulizi bwe baisembesa athar ezabeera nga zijja ku basahaba abamu nga tukirabye nti Umar radiyallahu ta'ala anhu kye kigambo kya Umar radiyallahu ta'ala anhu era kye kigambo kya Abdullah ibn Umar era nga kye kigambo kya Uthman radiyallahu ta'ala anhu bwebumu ku bujulizi bwe baisembesa ekigambo ekyokubiri masala gano babeera nga bategeeza nti idha ru'ya qabla zawal أو إذا رؤي قبل الزوال فهو لليلة الماضية فإن كان أول شهر فيصومون ويمسكون وإن كان آخره فيفطرون وإذا رؤي بعد الزوال فهو لليلة المقبلة فإن كان أول الشهر فلا يصومون هذا النهار لأنه من شعبان وإن كان آخر الشهر فلا يفطرون لأن هنا اليوم لا زال من رمضان nazala min ramadan abali kushigamba ekyo kubiri obendoze yo kubiri masala gano battegeza nabatu gamba nti omwezi ogwo singa guberanga gulabibwa nga omusana tegunaba kuberanga guva kuludda eroyo buvanjuba
guberenga gudda kuludda erwe bugwanjuba singo mwezi ogwo gulabibwa mbuddo obwongo musana tegunava tegunava kubeeranga gusala okuva kugama tegunava kubeeranga gusala makati geguru okubeeranga gudda kuludda erwe bugwanjuba babeeranga battegeeza ne batugamba nti fahuwa lilaila almadhiya omwezi ogwo gubeera gwakira ekyayise ne babeeranga battegeeza nti fa inkana fi awwali shahr fa yasumun Bwekibeera ekyo nga kibaddewo omwezi ogwo ne babeera nga bagulaba mu lunaku olwa 30 mu Sha'ban ne babeera nga bagulaba mu budde obw'emisana ng'omusana tegunnasala kubeera nga gudda ku budde olw'ebugwanjuba wano babeera basiba kuba olwo olunaku lubeera mu Ramadan. Wakadhalika singa ati babeera nga balaba omwezi ogwo ng'omusana gumaze okubeera nga gusala mu makkati g'eggulu ne gubeera nga gudda ku ludda olw'ebugwanjuba wano ekibakkatako kubeera nga bakola ki nga tebasiiba kubanga omusana ogwo gubeera oba omwezi ogwo gubeera gwakira ekigenda okubeera nga kijja wakadhalika amasala gano tugakaasa ku gundi ku Ramadan nti singa omwezi ogwo gubeera nga gulabibwa nga maadha nga omusana tegunnaba kubeera nga guva ku ludda olw'ebuvanjuba okudda ku ludda olw'ebugwanjuba gubeera nga gulabibwa ku lunaku olwa 30 mu Ramadan nga tubadde tusiibe wano tubeera nga tusiibuluka ama gubeera nga gulabibwa tubeera nga tusiibuluka kuba omwezi ogwo gubeera gwakira ekyayise ama we gubeera nga omusana ng'omwezi ogwo gulabibwa oluvannyuma lw'okubeera nga omusana guzze ku ludda olw'ebugwanjuba wano bategeeza nti tetusiibuluka wabula tusiiba olunaku olwo olwa 30 ne tubeera nga olunaku olujja lwe tugenda okubeera nga tulya idi kyekigambo ekyo ekyokubiri wahuwa qawlu thawri ngira kyekigambo kya imam thawri Sufyan al-Thawri wa Abi Yusuf al-Hanafi ngirachi kigambo sha Abu Yusuf wa Abi Yusuf amanyiki dumu hizi wa Imam Abu Hanifa wa Ibn Habib al-Maliki wa Ibn Hazm wa Abi Bakr Ibn Abi Daud wa Abi Bakr Ibn Daud al-Zahiri wa huwa riwaya lil-Imam Ahmad ngirachi kigambo sha ba manyabo ngaitu balabi Ibn Habib al-Maliki wa Ibn Hazm wa Abi Bakr Ibn Dawud al-Zahiri wa kadhalika riwaya la riwaya ya Imam Ahmad ngero bujulizi bwabe langa bese mbasabaga mati annama qabla az-zawal aqrabu ila al-layl al-madhiya fayakunu laha wa qad qala sallallahu alayhi wa sallam sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yatihi fayajibu as-sawm wal fitr fi hadhihi al-hala bujulizi bwabe langa bese mbasabaga langa bategeza anti kubanga omwezi ogwo singa gubera nga gulabibwa ngomusana tegunnaba kubeera nga gusala makkati g'eggulu kubeera nga gugwa gugenda ku ludda olw'ebugwanjuba wano obudde obwo bubeera busemberedde nnyo obudde obw'ekiro kugamba obudde obw'okumakya kuva ku ssaawa nga emu ez'okumakya okutuusiza ddala ku ssaawa mukaaga obudde obwo busemberedde nnyo obudde obw'ekiro kale omwezi ogwo gubeera gwa budde obwayise kugamba omwezi ogwo gubeera gwa kiro ekyayise kubeera nga gweyolese mu budde obwo obw'emisana okuva ku ssaawa nga emu ez'okumakya okutuusiza ddala mu ttuntu ama omwezi ogwo we gubeera nga gubonese mu buddoro oluvannyuma lw'okubeera ng'omusana gumaze okubeera nga gusala okudda ku bugwanjuba wano omwezi ogwo gubeera gwakira ekijja kubanga ekyo ekiro ekijjo kisemberedde maadha kisemberedde obudde obw'ekiro kugamba obudde obwo okuva ku ssaawa mukaaga owa ttuntu okutuusa ddala enjuba weegwa obwo obudde busemberedde obudde obw'ekiro kale omwezi ogwo singa gubeera nga gubonekedde mu budde obwo gubeera gwakiro ekigenda okubeera nga kijja bwe obumu ku bujulizi bwe beesembesa era ne babeeranga beesembesa hadithi ya mbaka sallallahu alayhi wa sallam sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati mbeerenga musiba singa mbeeranga mulabye omwezi ogwa Ramadan era mbeerenga mulya idi singa mbeeranga mulabye omwezi ogwa Ramadan n'obujulizi obulala bwe beesembesa bungi ekigambo ekyokusatu masala gano saagadde kubeera nga mpita mu bujulizi obwo obulala naye nga bwe bumu ku bujulizi bwe beesembesa mu bumu ku bujulizi obw'amaanyi bwe beesembesa bwebwo kadhalika ekigambo ekyokusatu masala gano batutegeeza batugamba nti idha ru'ya qabla zawal fi awwali shahr فهو لليلة الماضية فيمسكون ويصومون ويعتبر من رمضان وإذا رؤي قبل الزوال من آخر الشهر فهو لليلة المقبلة فيتمون صومهم ولا يفطرون وإذا رؤي بعد الزوال فهي لليلة المقبلة سواء في أول الشهر أم آخر أم في آخره فشيغان بيشوك ستبتكي زانتي إذا رؤي قبل الزوال سنغو ميزوغو غوبي رانغا غولا بيبوا نغا أمسانا تغونا باكو بي رانغا غوفا kuludde olw'ebuvanjuba kugamba musana nga singa gubeera nga gulabibwa mu budde kuva ku ssaawa nga emu ez'okumakya okutuusiza ddala musanwa nga mukaaga ez'emisana singa omwezi ogwo gubeera nga gulabibwa mu budde obwo fi awwali shahr fahiya lilaila almadhiya singa omwezi ogwo gubeera nga gulabibwa mu budde obw'emisana
kuva kusawa ange mokutusa dala kusawa nga mukaga ngomusana tegunda bakubera nga tegunda sala kubera nga gudda kuruddo rwe bugwanjuba wano omwezi ogwo guberagwa kire kyayise kale kiba kitegeeza kintu wana abantu kiba kikakatako kubera nga bamanya nti bayingidde mu Ramadan era bayina okubera nga basiba nibategeeza nti ate wa idha ru'ya qabla zawal min akhir shahr fahiya lilayla almuqbila nibategeeza abali ku kigambo kino nti ate singa gubera nga gulabiwa ngomusana tegunda bakubera nga guva kugamba kuluddo olwebu vanjuba okudda kuluddo olwebu gwanjuba singa gubera ngula bibo kuva kusawa emwezi okumacha okutusa dala kusawa nga mukaga singa gubera nga gula biwa mu buddo obo nga tuli mu Ramadan nako olwa 13 battegeza nti wano battegeza ne batugamba nti omwezi okugubera gwakire kijja gubera gwakiro ekijja kiba kitegeza nti onako olwo tulusiba kadhalika ne bagamba nti ate nibabiranga bategeza nti kati wano abantu balina okubeera nga bakola ki nga bajjuza okusiba kadhalika nibategeza nti wa idha ru'ya ba'da zawal fa huwa lilayla almuqbila sawa'un fi awwal ash-shahr am fi akhir ash-shahr nibategeza nti ate singa gubeera nga omwezi ogwo gulabibwa nga omusana gumaze okubeera nga gusala okuva kugamba nga gusaze ne gubeera nga guva ebuvanjuba ne gudda ebugwanjuba wano ekikakatako nti omwezi ogwo gubeera gwakiro ekijja kiba kitegeeza nti wano tubeera tujjuza ennaku z'omwezi 13 nga tetusiibye mu Shaaban era ne tubeera nga tujjiza ennaku z'omwezi 13 nga tusiibye mu Ramadan ne tumanya nti omwezi ogwo gwakiro ekijja ndowooza ekigambo kino tekitegeerekese bulungi naye kinnyonnyola bategeeza abali ku kigambo ekyokusatu nti singa omwezi singa tubeera mu Shaaban nga tugezaako okulaba omwezi ne gutubula nitubeera nga tujjuzizza ennaku z'omwezi 13 nga tetusiibye mu Shaaban kati tuba tuli mu budde obw'emisana okuva ku ssaawa emu ez'okumakya okutuusiza ddala ku ssaawa mukaaga ez'omu ttuntu singa omwezi ogwo tubeera nga tugulabye nga tuli mu Shaaban wano ekitukakatako kubeera nga tukola ki nga tusiiba kuba omwezi ogwo gubeera gwakire ekyayise wakadhalika ate singa tubeera nga tugulabye singa tubeera nga tusiibye Ramadan ntubeera nga tusiiba ennaku z'omwezi 29 mu Ramadan ne tugezaako okulaba omwezi ne gutubula singa omwezi ogwo tubeera nga tugulaba mu budde obw'okumakya okuva ku ssaawa ng'emu okutuusiza ddala mu ssaawa nga mukaaga ng'omusana tegunnasala kuva bugwanjuba kuva buvanjuba ng'omusana tegunnasala kuva ku ludde olw'ebu maadha olw'obuvanjuba okudda ku ludde olw'ebugwanjuba wano ekitukakatako kubeera nga tugenda mu maaso nga tusiiba omwezi ogwo gubeera gwa maadha gubeera gwa lunaku olwo olujja kiba kitegeeza nti tubeera tusigala maaso nga tukyasiibye tugenda maaso nga tukyasiibye amba singa omwezi ogwo gubeera nga gulabiwa oluvannyuma lw'okubeera ng'omusana gusaze makkati g'eggulu ne gubeera nga gudda ku ludda olw'ebugwanjuba sawa nga tukyali mu Shaaban wano tubeera tetusiiba gubeera mwezi gwa lunaku olujja wakadhalika tubeera mu gundi mu Ramadan omwezi ogwo gubeera gwa lunaku olujja tubeera nga tujja kubeera nga tusiiba lunaku olujja era ng'ekyo kigambo هو رواية للإمام أحمد هي رواية إمام أحمد واختاره ابن تيمية عن جلاش الشيخ الشيخ الإسلام ابن تيمية كي أبي رانغ عرون دان جيرو بجوز بيرانغ بقوسة بابيرانغ بقى ما أنت الغرض من ذلك الاحتياط للصوم لأنه إذا ظهر الهلال قبل الزوال فيحتمل أنه لليلة الماضية ويحتمل أنه لليلة المقبلة فلما وجد الشك كان الاحتياط للصوم بأي يحسب في أول الشهر الليلة الماضية فيمسك الناس حتى لا يفوت اليوم عليهم بدون صيام مع احتمال أن يكون من رمضان وأما في آخره فمع الشك والاحتمال فالاحتياط مواصلة الصوم وعدم الإفطار حتى لا يفطر الناس بدون بينة كافية فينقصون من رمضان kale obujulizi baba beera nga beesembesa nti ekyo kikolebwa ku lw'okubeera nga kwegamba nti kisinga okubeera nga kimanyikiddwa nti omwezi singa gubeera nga guboneka mu budde ng'omusana tegunnaba kubeera nga gudda ku ludda olw'ebugwanjuba nti omwezi ogwo ebiseera ebisinga gubeera gwakiro ekyayise kale ekyova olaba nti abantu wano babeera nga basiiba bwebumu ku bujulizi obwo bwe baba beera nga beesembesa kubeera nga kugamba abantu babeera nga basiiba baleme kubeera nga bayitwako olunaku olwo
ama singo mwezi guberanga guberanga gubo gweyoreka ngo msana gumazo guberanga gudda kurudo olwebu gwanju ba wano ikibera ikisingo kuberanga kimanyikidwa nti omwezi ogubera gwaluna ku olujja obujulizi bwabiranga besembesa naye nga Allahu ta'ala alam ekigambo ekitufu masala gano kubanga masala gano gali mu bigambo tewaliwo nas wala baba olame bategeza nti laisa fi hadhihi almasala hadithun ani nabii sallallahu alayhi wasallam yurja'u ilayhi timas'ala gano tewali yo bujulizi obati wali yo hadithi okuve omba ka sallallahu alayhi wasallam jitwinzo kubiranga tudda ne tubiranga tujesembisa mas'ala gano kyobola baba manyi bonna babiranga bali te endowoze enja ula mas'ala gano kubanga mas'ala gano inama hunalika athar an sahaba mas'ala gano gali mu athar gali mu bikola bya sahaba gali mbikola bya abasahaba athari zajja ku abasahaba kale ekisingo kubeera nga kitufu kubeera nga tukolera ku athari zeza abasahaba eri ekigambo ekitufu ku masala gano nti singo omwezi ogwo gubeera nga gubonese mu budde obw'emisana kiki tukola nti omwezi ogwo singa gubeera nga gubonese mu budde obw'emisana ekigambo ekisooka kikigambo ekitufu nti idha ru'ya alhilalu naharan fahuwa lilayla almuqbila jomwezi ogwo singa gubiranga gulabiddwa mu budde obw'emisana gubera gwakiro ekigenda okubiranga kijja gubera gwakiro ekigenda okubiranga kikola ki kijja singa gubiranga gulabikiddwa mu budde obw'emisana nawankubadde ng'omwezi ogwo tugulabye mu budde obw'emisana mu budde obw'okumakya kuva ku ssaawa ng'emu okutuusiza ddala ku ssaawa nga mukaaga oba okuva ku ssaawa nga mukaaga okutuusiza ddala enjuba weegwa omwezi ogwo gubera gwakiro ekijja biinnillahi azza wa jalla naam iranga kyekigambo nga nabategeezezza nti kyekigambo kya jumhur ulama shirika abamanyi abasinga obungi wa madhhab inda alhanafiya wa madhhab inda alhanabila ngira ge madhhab agabali ku madhhab ga imam ahmad nga kyekigambo ekituufu nti omwezi singa gubeeranga gubonese mu budde obw'emisana omwezi ogwo gubeera gwakiro ekigenda okubeera nga kijja kiba kitegeeza nti singa omwezi ogwo tubeera nga tugulabye singa tubeera nga tujjuzza ennaku z'omwezi eza shaaban ennaku z'omwezi 30 nga tetusiibye ne tubeera nga tulaba omwezi ogwo mu budde obw'emisana tusigala nga tetusiibye tujjuza ennaku 30 nga tetusiibye omwezi ogwa shaaban olunaku olujja ne tubeera nga tusiiba wakadhalika tubeera nga tusiiba omwezi ogwa ramadan olunaku olwabiri mu mwenda ne tugezaako okulaba omwezi ne gutubula ne tubeera nga ate mu budde obw'emisana tulese niyo okusiibula ku lwa 13 mu Ramadan mu budde obw'emisana tulaba omwezi ogwo gubeera gwa lunaku olujja ngeri kyekigambo kyabamanyi abasinga obungi wallahu ta'ala alam kale insha allahu ta'ala tujja kubeera nga tukoma wano daluse wanvuyemuko naye okubeera nga ngattibira kuba ennaku ezo eziyise tetwasobola kubeera nga tugenda mu maaso ne darusi olw'ensonga ez'enjawulo kyova olaba nti darusi eno ewanvuyemu naye insha allah nusabbira anfusana إن شاء الله تعالى نكتفي بهذا القدر إلى هنا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.